Buyisi bw'omu nsegaye bika abatuuze ku kyalo Nakasozi e Buddo baguddemu ekyekango oluvannyuma lw'okusanga mutuuze munnaabwe ng'attiddwa mu bukambwe. Maria Nankinga kati omugenzi kigambibwa nti yabadde ava ku kkanisa kusaba ekiro ng'adda ewuwe abantu abatanneetegeerekeka ne bamusobyako era olwamaze ne bamutta. Ono asangiddwa mu kasiko okumpi n'akayumba ke mw'abadde asula era ng'ekifo we yasuuliddwa bye bijja byabwe bwe baziikibwa. Omubaka w'ekitundu kino Medadi Segona y'omu ku babadde awaagudde enjega eno. Kyamukisa mubi omwana ono okuba nti baamutemudde nga mutobo ate nga mu kabanga si kanene tufunyeyo ebizibu ebifaanana bwe biti ennabbingo wakati abaana abawala babiri ne tugattako kino ndoza twetaaga okwogera ne poliisi okutwongerayoko ku basirikale ate n'okwenyigira mu ffe ng'ekyalo. Tata wa Nankinga Paul Mubiru mu nnaku y'ekitalo atubulidde nti bamukubidde essimu ne bamubikira muwala we. Tuuka wano ne maama tukakasa nti omwana ewaffe nekye tamanyi bamusesa ameka kuba abadde apangisa naye ng'alina okusaba kuno kw'abalokole. Abatuuze nabo boogedde ku ttemu lino. Abantu abo bakoze omusango ogwo baba beetaaga okunoonyereza ku bireme nkoma wano kubeera n'omulala ajja kutibwa mu ngeri bw'atyo. Oyo omukazi ye muntu atayoma na muntu ye muntu atalina kintu kyonna ku muntu yenna. Yagambye agenda kwoza naye n'agamba sirina maanyi kati maama Nina n'amugamba njazika ku bbaafu agamba akamala okumira eddagala ngende neebake kati okuva wetwasembinze we nasembiyo mulaba. Poliisi n'embwa ekonga olusu etuuse mu kifo kino era embwa n'etandikirawo okunoonyereza. Okukkakkana egenze ku bbaala eyitibwa BM3 nga bwenoonyanoonya era eno poliisi evuddeyo n'omuvubuka. Abantu ababadde abanyivu eby'ensusso batandikiddewo okumukuba amayinja era poliisi kwe kukwata ku mmanduso. Bagenze mu maaso n'okukasuka amayinja ku bbaala eno era wano olutalo we luvudde nga poliisi egezaako okubatangira ng'ebakubamu omuko ogubalagala. Mu kavuyo kano waliwo n'omutuuze akubiddwa essasi mu kugulu. Waliwo n'omuvubuka omulala akwatiddwa kyokka ate oluvannyuma n'atoloka wabula nga kino abatuuze bakitadde ku munnaabwe embogo atera okweyita ow'ebyokwerinda. Ono naye poliisi emukutte era n'emutwala. DPC w'Ensangi agumiza abatuuze nga bw'agenda okukola ebikwekweto okusobola okukendeeza ku bumenyi bw'amateeka. Bagamba okolagana ne poliisi naye okole ki ekuyambe. Peter Moes, NTV, akawungeezi.